Yes, ku PROJOURN Media atemo tubyo ebyomukulu amanyiddwa nga amama mbabazi okwekalakaasa wali e London kyaddaaki kumutadde ku bunkenke n'asalawo ayabulire ekifo mwabadde afunira obujjanjabi okusinziira ku bifaananyi ebisaculatinze ku social media ate birabiddwako ng'omukulu amama mbabazi atemo tubatandise okuba nga bamukyusa ekifo era nga olaba vaani eryawo bagezaako omuteekamu n'ebintu bye oba giyite emigugu gye oluba mutwale mu kifo eky'enjawulo kino kyaddiridde bannayuganda abali mu London oba abamanyiddwa nga NUPUK chapter okuvaayo ne bagamba nti bagenda kusaawo okwekalakaasa okw'obusungu obwereere nga beekalakaasa olw'omukulu ono amama mbabazi so mu mbeera eyo mbabazi olwamugudde mu matu ate mutinasalawo akoleze ayite abantu be abamuli okumpi olwo ayabulire ekifo kino asobole okuba nga awona obusungu bwa bannayuganda ababadde beesonze okwekalakaasa olw'okubaawo kwe ate sayidi zeeyo tetumanyi wajjaze naye nga akivuddemu ekifo mwabadde ate mwabadde afunira obujjanjabi PROJOURN Media omupya subscribinga ate mutu tweyongereyo ku mukutu.